njagadde omanye obuzito bw'oli eno gye ndi njagadde omanye bw'osanyusa omwoyo gwange oli kyabugagga omuntu kyatamala gazuula okujjako era Katonda yo w'ekisanga yase n'ayamba bambifuuka omusomesa ananjigiriza okwagala okagala kakayimba nange nkagala mu butuufu kiba kirungi n'ofuna omuntu onoomumpulira ddala omusomesa oba n'akusomesa ate no kibeera kinyuma nga nigwe basomesa naye ng'akwata oba weekiri simanyi naye nga Laabukedde TV nze Sharita Mutaawe okubeera nga nkutuusako programu eno ey'emikolo n'embaga buli Sunday essaawa 11 paka emu tuba tugamba nti buli embaga tugikulagira essaawa emu n'olwekyo mukwano njagalira okugamba nti bateekamu essente Hajati Nuru Mpungu ye nannyini gomesi zino era nga yazinyambaza asangibwa eri ku Mukwano Arcade ku mulyango gufuluma paaka enkadde abeeramu yennyini bannange tebakulimba babba bakasitoma ba Hajati Nuru Mpungu bannange si kirungi Hajati Nuru Mpungu mukyala munene mweru mukyala mulungi era ng'abeeramu ayina customer care abantu abafiirako ddala edduuka liri Hajati Nuru Mpungu Enterprises ku mulyango ogufuluma paaka enkadde yes wabeera awo naye munnange saloni ya CK Ezana yenkolako enviiri zino nawe osobola ogendawo awo Ezana roundabout ne bakolako ate nga n'abagole babasibira ddala soda Mirinda gweyina okubeera munnange ng'onywa anti be bakola soda Mirinda fruity Mirinda pineapple Mirinda orange era nga soda y'obululu omugula mu bungi bakwerako tinsi wamu n'obutebe aye ne bamutambuliza ddala paka yonna gye yagala agende yes nga we nagambye nze Sharita Mutaawe tugenda kutuusako embaga naye nga tugenda kuba nga tusookera mu kwanjula njira nga this time tugenda Nabbingo Nabbingo bannange ng'oyisizza Trinity College ne weeyongerayo eri munda bayitayo mu bataka bannange abaana b'omu bataka bali famous Nabbingo awo Kitemu Namagoma babamanyi nnyo abantu b'omu bataka munaye balina nnyo empisa n'olwekyo y'ensonga mwana mulenzi gwe bayita Osia Moses yasazeewo n'afunayo omukyala Black Beauty aliko eriiso era nga yagenda okubeera nga ayanjula olunaku olwaleero naye munaye kyansanyudde ku tribe y'abano ba Osia nti bo taata akirizibwa okuwerekera era taata yakusiimira naye nageza n'atasiima simanyi naye nga mutuufu omuzadde walaba nga omwana abeera amaze okusiima ate era tekibeera kirungi kubeera nga tamusiimira gye tugenda okuba nga tulaba okwanjula kwabwe mwana mulenzi Osia Moses ekyama yakizudde mu bakyala Abaganda tulina empisa abakyala Abaganda tumanyi okufa ku basajja abakyala Abaganda naye ngambe ki abatribe endala nammwe nja boogerako lala nammwe mina naye nga nammwe mubeera abakyala abalungi nnyo katugende ku mukolo gwa Osia Moses gw'okwanjula ate oluvannyuma jagenda kumukolo mulala tuva ku Bukedde TV. Ayi Katonda kitaffe tukwebaza buli kyonna ky'oba otuwadde obulamu emikwano abazadde
na buli omu yenna ali wano. Tuzze ku mukolo guno ogwenyumirwa kutandikawo ogwa Adamu ne Eva noga nti mugutwale mu maaso kyekituleese wano. Tukusaba ssebo taata otuyambe omukolo gwende bulungi n'ebinaddiira bisobole okuba ebyo byennyini ebivaamu ebibala ebyo by'oyagala biveemu. Abagenyi baffe tubakwanjulira, twagala babeere emirembe ne gye bavudde baddeyo mirembe, byonna byonna ebyo baleese bibe nga biggwa mirembe. Lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe kwetoloola ensi zonna. Twesimye nnyo ennaolwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. This town akusanga Kampala nalija street kumbala ino kulongo muwalanga sala mutunulira naye nantunulira face to face namasone gasola ino kuwulira mulinga nzikirira kumbe mambi omutima gumuyagala kyampaliriza kale nengoberera awo tawembe tawetukkirira namuyimiriza kale nayimirira. Abaana bange mubongere engalo. Kale mikwano gyaffe eradde nnyo mutyenna eyo tuwagafa ku Kulisitiina. Kulisitiina alimu jasi buzibuzibu butonotono. Ayinza oba alimu obulwadde obutono. Mwana wattu mwana mulenge. Afadhali tuwulizzaako. Fadhali fadhali. Eradde nnyo amulungi ddala tugayiseemu. Abaana bange nga banyumye nnyo. Lwaki mubanyumidde engalo? Engalo zo. Kino kikambwe. Kino kikambwe. Kino kikambwe. Ekikugezeza bebe kakugambe. Kuwa mutima gwange tugulimba. Kakuwa weeyama tekakiba kize njagala kubeera omuntu. Abantu b'ensibenyo byatera kulimba. Olabayo yabalala balimba. Kubanki ono. Kuzutte ono. Kubanki ono. Walalala. Katete. Obulamu bwange basekugande nawe. Era mu kifo kyange tukubudika balalawe. Siba kusunguwala katono nsunguwale naye ate ekigambo kya Katonda tekinyiigirwamu. Nabadde nkyasunguwadde nga nkyali awo nkyasiriikiridde nkyabirowooza ne wajja omukyala wakitemera wakigero mukyala mulungi okutunuulira n'aŋŋamba ebigambo bino nti omwana w'abantu ki ekikunyiikalaza ne muddamu ekigambo kimu kirwadde lunyiri lwa Bayibuli oluŋŋambye nti si kirungi omusajja okubeera yekka n'amukolera omubeezi amusaanira. Mukadde wange ng'ate nze ndi bw'omu mu nju sirina wadde ayamba.
oli bano bebayita bansongoza mumwa ati nsongoza mumwa tolina bwoyogera kigambo muulu nga togusongoza katonda watu taata mu mbeera eyo naŋŋamba ebigambo bimu nti nzije wano mu maaso go nja kusangawo ng'oli musajja wa kiseera ekisa kyo nkirabye wulire engalo wane wange mu maaso gange amangu ddala nanga nti bwe ntuuka wano sinyenga ku kirala wabula nnyege nti senga ow'ensonga asengeko ensonga z'abaana abawala abawezeza emyaka 18 mu luggya muno gyensonga ekuleese yensonga yokka endeese oyagala senga asengeko ensonga z'abaana abawala abawezeza 18 mu luggya muno basenga bennina wanno etaata atambulanga zina akabina kakenda kapapa kale kojja kunzibanza kirina feza erimbeera zikwamata kiri kyalama akabina kakenda kapapala kirina feza erimbeera zikwamata kiri kyalama akabina kakenda kapapala tugenda kwambala mukomewo zengalo kutumira abo banyenda sisi wamanyiza oh baby wamanyiza abo banyinaze umutima mwana kwenda kolinda amaso kulabaga mwese sisobola peba kanga tonalira nachimanira basiwera sama tulira makabugu muwatima kwange akadinyo batakagenda tik tak tik tak masobedda gandi mukugo ngakulindira jamukwano zikakane owekanindiro nularago mukwano tika wenda kaninda nalakuchimukwano jangweno baby kulago mukwano sebo kale basinga era tebasinga baba amakubo go watulagirira bulungi ge mazima amiina akosimati waliwo omulala ali mu abo kakati osobola okumutulaga ojja kumutulaga oyagala kweteekateeka nekikubulako nkumanye